tebazaala tebali makaka tebeeyagala balinga gwe nga bayita abakazi nga bannanga abakazi nuje ntule wano nga nawe jjanga weetebeka mbu ng'omugugu kiki ekikuyisa omukazi mama tereka yesu wange yenna ebitama bimulinga ebibuga ebityo ali ku mmere ya mutabani wange alya afulumukudde kukola kwakujjuza kabuyonjo mama obadde ki gasiya gumiikirizaako ndi mukazi mukkiriza obanga mami Sindi yazaala omwana nga ne Kaana yazaala Saala yazaalira ku myaka 9 kati ate nze omuto aya yesu wange oli muto ndi muto mama ndowooza baakusibye pampa otudde ku kibaya kati maama wange kankuyambe nkunyonnyole nkutegeeza oyinza okuba nga tolina ndabirwamu mukwano oli mukulu wanje nkana omukulu wekokoko oli kakulu bw'oba wali omanyi nti oli muto lwaki wajja okufumbirwa lwaki wafumbirwa mu maka g'omwana wange ng'okimanyi oli muto oli kakulu gasiya kaakati kyansi oyineemu gana amazzi ogalaba nagajje wannabbi talemwa ekiki ogenda gakwata oganaabeemu ganywenga nako nga mugenda okwebaka kwata bw'olema ofuna olubuto kwolwo maama nnyabo nkugamba kino negendereza mukazi gwe ffe tuli bakazi balokole gana amaka ga kirokole tetukozesa mazzi tetudiiringa na kwelaguza nkuwooninga ggwe nyangala gata maama onkubye no neta maama neta nnyabo jangu kwata jangu kuba ogende jangu kuba ogende yaye omwana ankubidde maka g'omwana wange nnyabo nsonyiwa maama onkubye n'onvuma n'onangira ne bajjajjange bakitange bonna abaafa kale bw'oba nga okimanyi oyo balwakwewaanyisa ayonka ku bbeere lyange lino kati amaka togenda gabeeramu aganyamu kati nkuwadde omukisa gumu kukwata mu bibyo nga sinze mbikujjiddeyo otambule ogende wenkomerawo wano ndeeta ekyana ekita ekijjujjulu ekigenda okuzaalira mutabani wange sikusangawo gasiya obanga wonge mulidde obanga wote wonsazeewo sirina buganiro obanga wote wonge mulidde byogaba tebyeyonza oli wangeri obanga wote wonge mulidde byogaba tebyeyonza oli wangeri nandi muzadde omwana nga mulema oba kasiru nandi muzadde ere mukuza nga muziba oba kigala nandi muleze ne mulabako kyokka mukama olina engeri mukama nandi muzadde Madam. Oh, why? You're bad. Madam. Excuse me. I said, excuse me. What is your name, please? I don't want to know that. Madam. Sansa okulaba jjajja. Maama naawe mbadde manyi nti ondetedde maamawo. Isirika obukwapa obukali. Bajjajjawo bafaanana ngono kino ekyana ekitoola okuba nga kigimufu bugimufu. Kati kitunuulire okyetegedde. Okiraba. Tunula bulungi wamasembera wano. Aliwo omuto. Omulabye. Okirabye ebitama byonna biringa byogayita okiraba. Kati ono ye gwendeesa agenda okuzaalira balo. Omulabe agenda okukola ebyakulema wamma tozaale. Okuzaala nja kuzaala ate nze nzaala abaabo. Okiwulidde ekyo nakyo mbadde nerabiro kiga onaazaala balongo kaakati gwe ebyakulema oti ogenda kuvaawo kati wamma nabbi njagala okola emikolo gyo omukazi ono ebisiraani bye byonna afulumye nabyo ave wano agende
Leero kaguddeko. Gana makoka mazzi. Ne gwolina gwogera. Ndora munju munu halimu ebisiraani bingi. Agaje mu nyumba muli ebisiraani. Ebisiraani bikaija n'omukazi. Aya, okiwulidde? Kajja n'ebisiraani. Jesus Christ. Toyina mwana ogenda kuzaala munju munu. Tekasobola kusinga kazaala mwana wani. Iwe mwisiki. Pata amazzi. Kwata amaizi. Akakole atya. Amaizi ago ningonzo ganaabo. Wahulire? Ojja ganaaba. Mwisiki ningonzo onywa amaizi ago. N'oganywa. Kyekyo kanabbi. Ningonzo amaizi ago lwamala ganywa. Ogeetolooza enju yoona. Ogitekedde. Omanse. Ebisiraani byakana akazi byonna bikole ki? Ebisiraani byonna. Abaje. Mama kikiri wanaate. Bannange mwana wange ononzijamu omutima. Omuti ekiri wano kya bulungi bwo. Butya. Sanyuka. Anti kaakati ono gw'olaba. Mutunuulire omwetegereze. Mwana wange leka kwemonkoola omuntu mutunuulire mu liiso. Dda wano wamma akulabe bulungi. Oyo omulaba sembera nkunnyonnyole. Jjajja. Jjajja w'omulyanzaala. Owekabula soke. Kati ono gw'olaba muninkiniwo gwende esadde mu kifo ky'akantuko kali. Kagende leka kanula maaso leka nze nfune omukazi agenda okuzaalira omuzukulu nfune ku ssanyu. Ono omukazi muzadde tunula omulaba olaba ebbeere. Era ebbeere liremu okuyonsa eryo. Owange lino ebbeere omwana aliyongerako wiiki nnamba nadda ku liri. Agenda okuva ku liri nga lino ligabye. Okiraba? Ono omukazi muzadde yakazaala mu basajja aba bana. Naye nga buli gwazaalamu balongo. Eyasooka balongo. Owookubiri balongo. Owookusatu balongo. N'owookuna gwona omulema okuzaalamu. Yesu. Owaayi wamuzaalire. Olaba nazaalira Sempebwa abo. Yate wamma bamba nzijukiza Sempebwa. Bannange Sempebwa kaali kanaku. Nga tekalina kantu kona naye n'akazaalira abalongo. Olwo gwalina n'amaka. Leka omwana wange bakuzaalire. Mama, si lwa mukazi. Ono sijja musobola. Ani gw'otera ekintu ekikadde. Ate kangambe ekigambo kino. Nze nakola endagaano n'omukyalo omu bw'ati. Y'oli. Ndira embuzi. Bakuloga mwana wange bakuloga bakuleka mukasala kubo. Ekikazi ekito ekigimufu n'okiyita ekikadde. Kati kangambe ekigambo kino mama. Twakola n'ekirayiro. Mu kyaki. Nti mu bulungi ne mu bubi mu bulwadde simanyi bulamu tetulyawukana. Tetugenda kwawukana. Owulira embadda mwalalirako nti ne mukuzaala mu butazaala. Mwalalira mu bulungi mu bubi ne mu bulwadde ne mu bufu. Mwalalirako mu butazaala. Mama omanyi otya ati atazaala. Ffe tuli bantu balokole tulina okukkiriza tujja kuzaala omwana. Gwedyogo lyeri kuli obubi. Naye kati weeruma lulimi ono gwe naleese. Byonna agenda dijjawo. Aliwo. Agenda dikujjako ddemu kutegeerako. Nabbi tobikole ono agenda kutereeza. Mama yogera bitono. Kaakati gwe kennyini mama ne nabbiwo n'ekintu kyo kino kyoleese simanyi kyawa kino. Muti wano muti. Mugende. Otugobye. Mukyali wano. Ongobye makaako. Muti. Kati mwana wange. Baby kikyake. Sorry baby. Yongeramu. Kiki. Ogalina. Byobadde. Otambulidde wa. Doctor darlings. Kubira doctor. Sorry, let me call. Kubira doctor mangu. Darlings. Yes, doctor. Yes, hello. Yes. Andi waka. Mukyala wange bintabuseeko. Ndine emergency please. Report. Yes. Okay. Serious? Gagoboya. Ali mukujja. Yanguwe. Mukamba yanguwe. Musabochi. Musawo.
Oliose nojja. Wotukide wano. Mukyala wange antabuseeko. Asesema amazzi ganywedde ebinyeebwa. Sina kenda bakwadde naaka. Bannange. Darling. Yes. Doctor. Yes. Sesema. No. Serena. Yangwa doctor. Tetujjanjaba naye mukama yawonya. Yangwa. Tolina kyewalidde. Okay. Mukulu Sakamati. Yes, musawa. Tolina kyosuubira wadde. Wanje. Tolina kyosuubira wadde. Musawa like ngaki. Are you expecting something? Musawa tewali. Tolina wadde kyosuubira. Kongs. What? Kongs. Congratulations. Oh my God. Musawa wanje. Your wife is 2 weeks pregnant. What? Yes. 2 weeks pregnant. Yes. Oh. Owange agamba ki? Mama. Mukyala wange ali lubuto. A week just. Oh, olubuto beginning. Abange. Mwe. Tugenda kuzaala. Lindako. Kati kino ekisule kyetuye wano kyagala ki? Wanoonya ki wano? Mwe butomo wamuyirumba okwonoona amaka g'abannamwe. Gwe naye olaba oli mwana ofu mukazi ofumbirika omwana wa muno. Kyonna kitunulanga eddubu, kitunulanga emmere eri abagenyi. Tamukono asikaali. Nessa! Fuluma bweru! Fuluma! Omwana wa muno yenkanidde awo. Fuluma! Twala. What do you want here? Fuluma! Out! Mbu tajja kuzaala. Gwanga babaana. Kalabi, katulimba. Oh, mama. Mama, mutabani. Mama. Yoga. Onzije magombe. Owange. Mama nakugamba. Muka mwana wange omulungi. Baby face. Kabiri kaliri. Jangu eri mama. Ogulumizibwe Mukama Katonda wa Isirayiri, omulwanyi waffe, oli jjembe lyaffe ly'obulokozi bwaffe, amaanyi gaffe wetutabirira n'amaanyi. Bwe ndowooza gye nvudde na wano wendi olwaleero, baanika emikono ne nsinza kuba Mukama obadde ggwe maanyi gange. Yesu wakola ebyamaanyi sewo otenderezebwe Mukama wamasa wakoze ebyekisa enjobonjobo nnumbye nga bangi bamanyi ngenze emirundi mingi nontaasa ogulumizibwe Mukama juzi covid wano yali antwala n'abasawo nga beesibye bwe wakomyawo essuubi muze era ekisa kyo kyamponya gwe maanyi gange ogulumizibwe Mukama munange ebyamaanyi sebo otenderezebwe Mukama wakoze ebyekisa kabaka wange ogulumizibwe Mukama wange wakola ebyamaanyi sebo otenderezebwe Mukama wakoze ebyekisa abantu bavumaze bannange gy'omuzimba bwono talina nabaana munda naye Mukama najjawo ekiswalo n'eryanalongo ne ndifuna simbusabusa kyamagero kyange mirako nakatoja lyekavimba kitiibwa nkiwegwe Katonda eyojjawo ekivume n'ompesano gwe maanyi gange ogulumizibwe Mukama beroya wakola ebyamaanyi sebo otenderezebwe Mukama
gwe maanyi gange awo nga covid amaze okunyweza era nga ndi wansi okulya nga kuzibu okuyimirira nga kuzibu okutambula nga kuzibu okgenda mu kirabiro nga kizibu nga maze n'okutuma ekalaamu okuwandiika ebitonotono era nga n'ensindi yeeraliikiridde ekiro mukama najja naŋŋamba nti Kiganda togenda kufa nga bwe nawonya Danyeri mu kinnya ky'empologoma naawe bwe nkuwonyeza nazuukoka ne nkigamba Sindi naawuna buwonyi ennaku 3 ezaddako nalaba kuyimirira kutambula n'okutandika okukola bye nali sisobola kukola neewuunya era mwebaza oyo Katonda awonya asumulula ataasa era adduukirira weebali Mukama okumpa second chance erinnya lino alikulumizanga ennaku zonna bw'abadde akaaba amaziga buli kadde n'otobya ppiro yabira kuze okimanye tulina Katonda ow'amaanyi sibyakusaaga oyo yalabirira abatalina agaggawaza abaavu olabyeko awonya agalwadde agakambwe mwesige yekka yayamba ali walwadda obulumizibwe Mukama bwakola ebyamaanyi sebo otenderezebwe Mukama bwakoze ebyekisa ng'ekkanisa otuggyeko ekivume okuswala Mukama ogulumizibwe ebigambo byaliwo nga byogerwa bisirisiza otenderezebwe katono bebimiramu waffe Salongo ono mwana wa kkanisa Mukama ogulumizibwe otenderezebwe ekitiibwa kikugwana kale obulumizibwe Mukama bwakola ebyamaanyi sebo otenderezebwe Mukama bwakoze ebyekisa obulumizibwe Mukama bwakola ebyamaanyi sebo otenderezebwe Mukama bwakoze ebyekisa obulumizibwe Mukama bwakola ebyamaanyi sebo otenderezebwe Mukama bwakoze ebyekisa akalulu kaliwo akalulu engalo za bishopu ne Mamisindi engalo ziriwo tugende mu maaso Omukama mulungi ekiseera kyonna era Omukama mulungi era mbeera ze weewaawo tweyanza nnyo tweyanzege basibe ne bannyabo eno ye New Kingdom Creative Department tubasuubiza ebirungi ebipya bingi nnyo ku lutimbe lwa KTV ne ku 93 Kingdom FM mutulindirire n'essanyu tubeeyanjulidde lwaleero mulinde ebipya bijja si weewaawo inse muwasi musajja wa kapaka okuva embaluginali patebo